Abalabi baffe abatulaba abali e Dubai, abali e Qatar, abali e Jordan, Saudi Arabia, America, UK, munsi yonna okutwaliza wamu Uganda. Nakakano mbalamusizza nze Katende Byampaka wammwe, omukubi w'engoma enganda, omukubi w'ebivuga eby'ekinnansi. Olwaliro nzize n'ekivuga kino kye njagala twongere okwetegeeza tuwoomerwe eddoboozi erikivaamu n'obuwoomi bwakyo. Ngenda kuba ekitiibwa kya Buganda. Ngenda kuba ekitiibwa kya Buganda oluyimba lwengenda okuba mu kivuga kino. Nsaba twongere oddunyumirwa, twongere okulwagala, tulayikinge, tusubscribinge, searchinga Katende Byampaka, weyongere okungobeera. Likinga, subscribinga, sharinga. Wensobeza akapono tono. Nange banange ndi muntu nzisa. Tujja kujja mpola mpola nga twongerayo kuba okuba ekitiibwa kya Buganda sikimazeeyo. Njja kujja no kikuba no kimalayo. Saba sajja Kabaka awangaale.